Webale kwe kumira ku UBC TV eno alipota embera yobudde omwanjezi nze Agnes Nalukwago. Enkuba etonye mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu era nga okusinziira ku alipota gye twafunye Bududa yawezezza millimeters 41 n'obutundutundu 2 wabula ate Masindi neweza millimeters 16 n'obutundutundu 4 olwo Kampala neweza millimeters 3 n'obutundutundu 5. Kino kiviiridde ku mukubwa gw'enkuba okuba nga gwesse ne gudda mu bukiikakkono ekiviiriddeko ebitundu ebirala akasana okwaka. Olunaku olw'enkya tusuubira akasana okwaka mu biseera eby'okumakya yadde ng'ate ebitundu ebimu eby'omu buvanjuba tubisuubira okuba n'enkuba. Olw'eggulo tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu era nga n'ebbugumu erya waggulu lijja tukyaddako degrees 29 eyo mu bukiikakkono wabula ate ekibuga ekikulu Kampala tusuubira ebbugumu okutukyaddako degrees 26. Bwe tugendako ebweru wa ggwanga lyaffe tusuubira Nairobi ssaako ne London akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu wabula ate mu Beijing tusuubira obudde obw'ekiddedde nga n'ebbugumu lijja tukyaddako degrees 32. Ebyo bye tusobodde okufunyayo okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde sigalangayo kumira ku UBC TV program nyingi zikyajja nze Agnes Nalukwago.